abasubuzi bananyine business abakozi nawe yagala kutandika business Bukedde TV ebakubye nkata tukuletedde program mwemugenda okubaganyiza ebirowoozo ogabane ne banno ebirungi byofunye mu ngeri gy'okolamu ebintu n'okulaga byosanye okwewala mu business tugenda kubaleetera abayitimuse mu business bakafulumu by'obusuubuzi mumwanyisiganye nabo ebirowoozo ate bakusomesa obukodyo n'amakubo ag'okukola ssente amaaso ku lutimbe Nsanyi nsokula bali kubukete TV ni programu mudala. Gwira wa mkaga saa msampaka saa mnana. Tuogera ku business, abasubuzi, hapa kula ebichini chune chivamu sent. Netuba meetinga, obani batuwe nsonga zaabwe. Ebisee singa tutera kutunulira bizibu, bilimu business eno. Mizizi kezi bajijewo, nengi lije tusobola okusala mama gezi. Ate ebintu ne bitambula bulungi. Nze Nurudini Ntege. Wali wadembe gwo kutwegatako na gy'osinziira oba n'otubuuza ekibuuzo kyo oba n'otugamba fe abe eno tuli bwe tutinaffe twandyagadde okugyako ku mudaala osobola okuweereza obubaka bwo ku mmese ng'otuweeza meseji ku Facebook kwetuli noonya Bukedde TV Bukedde TV kweri ku page Facebook noonya Bukedde TV ojja kuba otulaba then otegeka ekibuuzo kyo oba okuteesaako tukufune wano Olunaku olwayo twagala twogere ku bannaffe abalimi. Abalimi mu ngeri eza buli kika. Okuva ku batunda ebintu ebyo. Naddala bine omutambulira enva, fruits n'ebintu ebiringa ebyo. Tumanye balina buzibu ki. Omuntu asobola okufuna atya ssente. Kiki oyina okwewala n'ebintu ebitambulira awo. Mu studio nnyina omukulu Geoffrey Mabirizi. Abamu mumanyiko nga omulimi asinga sebo buza ku bannayuganda neyanzisa nnyo omukulu Ntege balamusiza nnyo mwenna abateze Bukedde TV gwani nze Geoffrey Mabirizi Nsereko nga ndi mulimi wampadde nudi ntayagala kikkiriza nga nnima emiyembe nnima melons nnima green pepper Nina ne kunte ezenyama ngobulimi bwange mbukolera kwa miti ebiri Murakai district oyine ente ezenyama wali ezenyama nezeguni nalima ninkoko zezenyama nezamaji waliwo kati katera bwe bulimi betwagala okutwala ka abantu nti tokera bukezi no salante vamu mata bano obera kunte ya matango kisubira mu nyama tulima tatuine ente za katuine ente eza mata Atuine enteze nyama nga ojirundo mwaka gumu noja mu akatika mune chitundu. Eze nyama nga ezi sata wala? Ezi geja. Ezi kula mangu nga sin sata. Na yanziza sebo. Okay. Sebo. Saidi wana amanya go? Amanya anza sewanya na Andrew sebo. Sewanya na Andrew? Yes sebo. Okola chigwe nga sewanya na? Echisoka anemulimi. Echokubiri. Netuwera mu kampuni ekola ebintu ebiyambisibwa mu nnimiro. Mukulwanyisa endwadde n'ebiwuka ebitera kusumbuwa ennyo abalimi. Okay. Kati kantandike nawe straight. Omukulu. Yes, sir. Kati gwe mbuulira kuba ngambye oli mulimi ate oli mu kibiina eky'eddagala. Yes, sir. Twogere ku ky'okusinga gwe nga gwe bw'okiraba. Tutandike ku kulima, tutandikire ku kibiina. Era byonna tunatandikira mu kulima. Tutandikira awo. Yes, tugenda aha bw'otuuka mu nnimiro. Olina okuteekateekawo ogenda okulima. Mm. Bw'omala okuteekateekawo n'osooka nga tonnasimbawo kyonna ky'ogenda kusimba. Tukubiriza bannaffe nti balime bannaffe kyandibadde kirungi n'ogendako mu abo abakola ku mutindo gy'okukebera ettaka. Okumanya nti byoyagala okusimbawo binaddawo. Nga sinnalima. Yes, sir. Ky'otegeeza si buli ttaka. Yes, sir. Nti buli ekisimbwako kidda. Ky'ogezaako okutegeeza. Si bwe kiri. Kiri kiti ekyo. Kiri nti ettaka gwe oyinza okuba n'endowooza mu mutima gwo nti nze wano njagala kusimbawo kino. Naye ng'oyinza okisangamu obuzibu singa oba okisimbyewo nekitabeera nga bwe wakirabewo omulala. Kati nga singa ogenda mu baakuguka mu by'ettaka ne bakuyamba ku ekyo nti oya kusimba ki nja kusimba mapaapaali nja kusimba watermeloni njala kusimba butunda
ne bamalo kebera dadadala kusinzira ku mutindo gwo butonda bintu ebyetaaga kutakalyo bina abantu kutakalyo ebirungo mu ebiri bimala kati bo malirize echo nolokotani ko kuno nyensigo abalimi awo tero kusanga obuzibu na tufuna ensigo ze bicho tudeyo kutaka esema tutuse kutaka esema omusajja alizudde esema nga lirina mu ebirungo ebibulamu kati yao nkola ntya kati yao uononyeza magezi okugenda kwabo atabasobola kuwa kubichi ebirungo ebyo ebibulamu kuba oja kusanga akebere ebyettaka nga ate si yakola ebyo ebino okugendamu naye nakubuulira nti muntu bulamu ekirungo kati ngekya nitrogen kati ye nakumenyera kati kangende mu bantu ndi bamanyi nti ngomubiri banagamba nti tolina vitamin C obulamu E obulamu ayani obulamu ku mazzi yomusawo nagamba nti bye bino nakuwandikira papula kati gwe n'ogenda mu famasi n'ogamba mumpe vitamin C ngamuteekako kati mpa panadol bwe kitobo kiri kati gwe nga gwe oyinza okugamba nti bampadde ebirungo bino bibangambye beneetaaga kirungi wandibadde otwalira omusawo oyo ogw'ofamasi gy'otutte akabaluwaako nti bangambye obulwadde bwange ettaka lyange lyetaagisa ebirungo bino nebino nebino wammanga naye mbifuna ntya era nkoze ntya okubifuna otusanga obuzibu ebiseera ebisinga nti gw'otwalidde oyo okuyamba ku ekyo oluusi aba si mulimi talina mutima gwa bulimi ng'ate ye mukozi wa ssente otusanze obuzibu omusanze obuzibu ennyo ebibuuzo biri bibiri awo iwe tuli awo esebo ab'ettaka nze nakula paka kati sibamanyi gye bali manyi bapunta bapima ttaka oyita wano eka kumi eka imu futi weziti yes, kati ate bano muti nakukuka mu ttaka abo tubasanga wa kati essaawa eno kati nga munnango ono w'emiti ebiri waga emiti ebiri erakaayi nyina mama wange alina ettaka eyo ekiswere kooki kati ye abaana alijja wa ow'ettaka ekisooka gw'oyinza obutamanya nti ngenda wano bwe wati naye bwe weebuuzaako ate ku banno ebintu ebisinga obungi kirungi bw'obanga okweggyamu omutima gw'okweyagaliza obwomu kuba gw'ojja kubaako omutima gw'okweyagaliza obwomu ate gw'olina okufunako amagezi nga ye munno gw'otayagala kwegatta naye kati bwewebuuzaako ku banno nti abaaye njagala kukola bwe nti naye ndazeewa oli asobola okukugamba ekawanda batuyamba nnyo ku kintu ekyo Makerere batuyamba nnyo ku ky'ettaka okusinga byebifo byetwakozesa ennyo byemusinga okukozesa mukama kati gwe ow'emiti ebiri kawanda teriiyo Makerere teriiyo gw'olagawa era z'ensonga ezimu ze twagala okwogerako ng'abalimi nti ng'oggyeeko ebirungo ebiri mu ttaka n'okufuna okuwabulwa ku kikula ky'ettaka nga oyinza ogenda ku district ne district ezimu kale enkadde kati ng'ewaffe Masaka Rakai gyebiri naye ogenda kusanga district empya kati bakola ki so government yandibadde eyamba abalimi kubanga mukulu ntege bw'olaba nti omuntu asimbye omuyembe n'agutunuulira emyaka etaano nga tegussa kati ate bwebajja ne bakebera ettaka ne bagamba nti alina ettaka teryali ddungi ku miyembe olw'ekikula kyali ogenda okulaba ng'abantu abamu bavudde mukola ki mukulima nga bimutamye alindidde emyaka etaano talina kyafunye olinda kubala ssente naye n'ofuna kukwejjusa so tugenda ku district zituyamba Masaka ne bakusindika ku laboratories kubanga byonna bigwera Kawanda obawa oba Ntebe naye nga kitwala obukugu n'omanya nti kino kyekikola ki kyekyetaagisa okukola otherwise abalimi abasinga akeera Bukeezi aze wa mabirizi alima meroni naziraba nagakangenezi yiwe nasanga meroni ku lwazi nazitunuulira n'omugamba meroni nzikungula myezi esatu yeze nazimala emyezi musanvu naye ng'ate ensigo ze ki n'amanya walimba n'ezo za musanvu
ne kuberanga agenda kumaliza nga business azikoze eki ajivuddemu. Kati ekibuzo kyange nga tugenda ku byokulima. Okebera ettaka is key. Kikulu nnyo kubanga tolina kiringa nga bwona agamba nti ngo nasimbula emotoka ogenda Masaka kebera oil kebera oba ekola ki oba esiba. Bw'otabikola chance ne kukwata bintu temuli oil ojako maluka ya oyinza okusibira mu Lwera no parking omu oba bw'oba toli wa mukisa nnyo n'olinya mu breaki ng'olingira mu basi ki wansi kati ne mu business eno ey'okulima oyinza okusimbula nga tokebedde oba enaatambula nti oba ettaka likuyamba naye n'otuuka n'otatuuka ne bw'olaba nnemedde ku ttaka kubanda bange ekipya ffe tubaire sibe kiri abantu tebakifaako nnyo yajja buzinga alima njagala binyeebwa teeka awo kasooli muteeke wali muwogo suula wali meroni iwaawo anti kaakati mukama wange ku nsonga eyo kyekimu ku betwagala okwongera okutangaza abantu n'okubazuukusa okulima kuve mu byokuba nti nina kulima mmere yakulya buli yokka ate nayo oluusi otuuka okumalako gye tubadde tubalanga sizoni nga ne gye walima yaggwawo dda ate n'otandika okunoonya ssente ate zigula awalala. Okay, tugenda kumulamuko tuli ku Bukedde TV yonna gy'osinzira okutwegattako pulogulaamu Omudaala gy'oli mu kulaba. Katumulemu katono ate tukomewo. Abasubuzi, bananyini business, abakozi, nawe ayagala okutandika business, Bukedde TV ebakubye enkata. Tukuletedde program mwe mugenda okubaganyiza ebirowoozo, ogabane ne banno ebirungi by'ofunye mu ngeri gy'okolamu ebintu, n'okulaga by'osanye okwewala mu business. Tugenda kubaleetera bayitimuse mu business, bakafulumu by'obusuubuzi, muwanyisiganye n'ab'ebirowoozo, ate bakusomesa obukodyo n'amakubo ag'okukola ssente, amaaso ku lutimbe.